Chitambiro cha bizonto echo lunaku olwa lero abafuna abalamu namwe abachali abalamu naye nga mwafa temwe ibala olunaku olwa lero njagala kubategeeza nti bw'okwata ku kizonto ekimu oba otanudde olutalo olw'ebizonto ebirala weewa osagala kumala budde pamba kwaso mukevu omukuku nabu sabazonto atutwale mu maaso bizonto sabazonto are you okay? We are okay. Uganda etandise okunyumira bannange twabagamba nti wembaako ne be mwogera mwogere bituufu era bano bagambe nti nali baasomesa kale nga bannayuganda tusabasabi abakulembeze b'ensera nga batuufu mubajjukirenga era mubasabirenga abaana mubagambe nti pulezidenti Museveni ye pulezidenti w'ensi eno bizonto sabazonto era abaana mubagambe bali basobesa akulira ebyokwerinda musajja mulango akulira amagye musajja w'embaale akulira ebyamakomera musajja mukalamoja bizonto sabazonto akulira iso musajja musoga SFC musajja musanya akulira Bank of Uganda musajja muchori bizonto sabazonto nzuyo permanent secretary wa ministry of finance musajja mugwere ebyokulonda musajja mudama URA musajja ebyengudo naye buganda NSSF buganda naye buganda airport buganda naye buganda bizonto sabazonto kuno tekuve kusosola kyobuuza ate lwaki buuza bizonto oli kino bizonto sabazonto omwana bwagwa UNEB bamusibe busibi saasira bizonto byoterwe kati bizonto byo bitebwe mirembe bizonto byo bitebwe kati bizonto byo bitebwe mirembe